Namutikwa wenkuba afudembe nsanji zino abatuuze be Masajja mu ggombolola y'e Makindye mu disitulikiti y'e Wakiso bakumwasimulanga bugolo olw'okuleka agamu ku mayumba gaabwe ku ttaka. Abatuuze batubulidde nti okuva kampuni ya China eyakwasibwa contractor y'okola olugudo lw'ebusaabala bazenga babonaabona ne mukoka buli enkuba lw'etonnya kati eno efudde mbe ensangi zino nga gye bagoba mu ggulu eviiriddeko mukoka ow'amaanyi ng'ono asudde ezimu ku nnyumba z'abatuuze b'e Masajja mu ggombolola y'e Makindye okugwa ku ttaka wamu n'okwonoona bizinensi zaabwe. Kyausinga mutuuze mu kitundu kino y'omu ku bakoseddwa mukoka ng'ono ennyumba mw'abadde asula agirese ku ttaka wabula ategeezezza nti bazzenga beekubira enduulu mu kitongole kya UNRA wabula mpawo kikolebwa kyonna. Ennyumba nezijjula amazzi n'ebi container. Tubayita ne bajjajja sikibakuba ebifaananyi ne batambula ne baguuza ebintu bye boogera ate si bye bakola kuba bwe twali mu nkiiko ezaasooka baatugamba nti mu butuufu so ne damage ezo zonna zonna costs zibeerako ku luguudo nga lugenda okukolebwa era ne bwe tunaayogera era tuyinza okubutaba ennyona kinene kyekikola okujjako kugamba nti genda kwekwatakwala kitandi tekwekoma. Abakolera emirimu kitundu kino bategeezezza nga bwe batakyakola oluvannyuma lwa mukoka okwonoona ebintu byabwe okuli emmere firijiko n'ebintu ebirala bye bakozesa. Gatuyungiridde egonoona ebintu byonna firiji zonna ne zifa bizinesi zonna zaafudde kaakati gabadde tegatuyingira naye olw'okuba nti baakoze ekkubo bonna gabadde tegalina kkubo ne gayingira munda ne gakosa buli kimpo kyonna. Ne bagusiba nga amazzi tegalina we gayitira amazzi gaasaze ekkubo ne gajja ne gatwala ebintu byaffe byonna na byonna badde nfumbye emmere nva we nabadde ndirabidde ayinza okola nga gayingira mu mudaala gwange nga sikyalina kyakola emmere nadde nakagiteekawo ensaawunya zonna ne zifuluma ne zigenda ne ntandika okuyaayaana nga bwe nkuba enduulu na mpulira ng'ekibanda kyonna mungi kigenda. Bano basinzidde wano ne basaba gavumenti ebayambe ku nsonga eno kuba ebintu byabwe bingi bifudde wabula ng'obuzibu bwonna buvudde ku luguudo lw'ebusaabala oluli mu kukolebwa. Atwala ebyokwerinda mu kitundu kino bya Mukama Dennis ategeezezza nga bwe bafubye okwogera n'ekitongole kya UNRA okutaasa abantu baabwe kyokka kyafuuka nampulira zibi. Ensonga gye batuma kubanga baagenda nga bakomawo okukola wali ensonga gye batugamba bkozi basirika ttiimu eno nga tuga kugulawo nikulaba ekikola ki ekiriwo kyebakiraba so katukulirizadde okulaba. Mu ngeri y'emu abakozesa oluguudo oluva e Kakiri okuyita e Masuliita okutuuka mu disitulikiti y'e Nakaseke beemulugunyizza ku mbeera y'oluguudo luno gye lulimu. Kauma Abdul Swamadu omugoba wa bodaboda agamba nti pikipiki zaabwe zifiiridde ku luguudo luno olw'ebinnya ebisukkiridde. Bagamba nti enkuba bw'etonnya teruyitikamu kuba lubeera luseerera ate bwe gwaka enfuufu etuntumuka okukira omukka mu bbanga. Basabye ekitongole ky'ebyenguudo kiyonora kibakolere ekkubo lino. Buzibu bwe tusanze mu luguudo luno ebinnya binnya bingi ennyo zoonoonese soko tokyazivuga mwezi mwaka mulamba kati ogivuga myezi ebiri ng'okulandala. Enkuba bw'etonnya ku lino ekkubo akaserezi kabakaayo nnyo engoyi zaffe zonna ne zikugala ekizizizo zonna tekikyayoza bakkubo. Ssentebe w'ekiteredde kiryo wa Moses agamba nti ekkubo lino lyafuuka kattiro. Abamu ku bakulembeze b'ekitundu kino nga bakulembeddwamu kansala Nabisere Aziza agamba nti embeera y'oluguudo luno ezingamizza buli kimu mu kitundu kyabwe. Kansala ategeezezza nti mu biseera by'enkuba abayizi abagenda ku masomero babula bwe bayita ali ng'ekitundu kino kyetaaga okudduukirirwa okw'amangu. Tesobola kuyitawo naye ng'ate twasuubizibwa minisita omukulu Jeno Katumba we yajja n'aggulawo ekkubo lino n'atugamba ekkubo bagenda ddikola ekkubo liggwe naye tufunye okusoomoozebwa nti abakola tetukyabalabako naye obuzibu bwe tuli mu bungi.
okole kubo nga tulimaliriza kubo lino lituyisa bubi mulimu abantu abagwamu twakafiirwa sofa waliwo kino ekinya waliwo n'ekirala ekiri eri maaso omuntu yagwamu n'afiiramu kati tusaba batuyambe batukolere ekkubo lino Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.